Ade terulibusa mwichi eno enje tukubi ya mabega oba jetulimu. Nezireta omusajja omukozi wa State House. Mumateka matufu omuntu sivili atatekedwa kwata mondo. Era mwalabye omwogezi wa polisi kyawandise ku mukutu gwe nti tebalina buvunaanyizibwa bwonna bubuuza mukulu gwe bayita Sipapa. Ekimukwase mundu ekimutambuza ne mundu balina kubuuza President Seven kubanga alipotinga President Seven. Njala bategeza officially. Omukulu Sipapa ya contracting bwonna wa mission eyokusanya olwo batikyagulanyi center mu ngo amukubye amasasi. Eyo mission ajirina mungalozi kumi wandika information yeno. Sipapa ya contacting wa okusanya Robert Chagulanyi Center ngakoze sobuyinza bwe mundu. Ekikolwa kiyakoze kibaita sampling 1-2 oba testing microphone 1-2. Ekikolwa yakikoze ngatambula ne mundu za government ezimenya amateeka. Omwami ono lwaterebusa najja ku kitebe kya fe echa people park street ko yayise. Yeke nyini ne yetinkulo lutalo ngali na abasajja be bade basatu. Ono Sipapa yajide yazina basajja ba SFC basatu ba agent bajide motoka ya chikacha super custom e motoka eri namba UBE 229 e ye namba plate ye motoka yo super custom je bajide omwami ero byatuusawo ebigambo byona byayogedde byade byakifuula nenge nchiddam yajide motoka ya chikacha super custom ne ba agent ba SFC basatu nge motoka ya chikacha super custom UBE 229 i emoto keyo jiajidemo kule fujo emoto keyo njini yo bamoyita RK Kampala ya muazise moto keyo kujo kule fujo njagala muandike bintu bino wamanga na njini moto keyo yajase Sipapa kule mili mujino na njini wamoyita RK Kampala ya na njini super custom weno ilana endo za inzo kubali omu katikubano ba mbega ba M7 ya bajideko ba SFC kwa bajideko ba agent wano wamanga omba muita Black wa SFC ono yabadde mu ngoye za bulijjo kwabaddeko John era naye agent wa SFC yabadde mu ngoye za bulijjo kwaddeko ne Julius ono yabadde mu ngoye za bulijjo naye mbega wa SFC naye agent ono yabadde mu ngoye za bulijjo omwami ono okumanya bana abasajja basiru ate tebategerera ko dawa dino nakuno rumu bano batu sokole ekikulu ekyobusiru jukira bulijjo mbagamba mwegendereze nyo mu platform oba online iso yatekawo ne eso ne SMI ne President 7 State House okubanti bokola diversion nokubanti bokola abutandiko kokola che Twitter interview ezekifula nenge mwalabye incident eno yaguddewo ani yasoso ku interviewinga mukuru Sipapa yabadde omvubuka gobaita sima gobaita Ibulake Mukasa nabagamba ono nyina akola mu State House ne bagati ono mvubuka mukozi wa state era ne bintu byakola ayikola on behalf of state from nowhere Sipapa marukole fujo nokuba masasi police teyaze. Tewali musango na Sipapa go ya guddewo kubanga futati sobola kugula musango lokuba nti police tujimanye kulagane President 7 era Ibulake Mukasa yeyaze okulikodingani omwami ono Sipapa information ya yogedde ya gambi bwati yagambye nti ye abadde ayitawo na imirira nebu yabadde ayimirira mbu abavubuka abafaba nopu nebatandika omukasukira amayinja jukira nalina bawoninga da ngamba gaiba na basajja bajja kusindika basajja batandiko bakulako buvuyo balozene mugenda bakuba mayinja ono omwami kiri kuliko litwali ya mukubye kwa dejinja neri bazene mission yawe era wabe yogedde ku TV na gamba mbu bamukubye mayinja nasuka na avam eno njogera ye kuba nkotinga bigambo bye bo yavudde mu ne banene bavam ne yabadali yao jukira basajja mivule ya gamba nti abadde akolagana ekibinja kya NUP nga mulimu abavuka bawandika okujoga meti ya President 7 kati walobagala kutandika kuteka implication ya mundu ekyo mukimanyi bulungi nyo ono musajja Sipapa na gamba nti bwe navudde mu moto kana dendi yao ne wajja omusajja nga ina dreads na jene muno atandika kuba masasi mu banga ne tuingira mu moto kana tukola chi ne tudduka yagambye nti ono musajja rasta yabadava mufu yadava chi yabadava wa chi ku NUP office yade ne mundu. What implicates this? Chiba chila gantioru. Yazene mission. Okole fujo. No kula ganti ya kutemu na kwa masasi. Yabade wa NUP. Ako na koka fu. Dayoka revising ya mkulu Sipapa kubanga. Okusoma ko chikuru. Na ijia teko banga tuina magezi mazari. Chitegezo wa musiru nyo. Wa musiru nyo. Video mgenemu jila kushoto media mutani. Kwa kwa tegeleza vya yogede. Ato muami onechobu siri chia koze. Buwa malo kula incidence. Unafuna interview. Bo yalo zanti agenda kula interview to blackmail chagulanyi. No blackmail inga NUP. Yalo zanti feba analyst. Tusubula kwa analyzing nga nsonga zino. Atene police nejie kule nsobi. Nekula note ye mu. This we are less concerned about Sipapa.
ebintu bine bikwata Sipapa tuina kubuuza President Yoweri Kaguta Museveni kubanga yamuwe mundu. Icho nga nchimaze. Omwami ono mujogo lyeri yakomye wakaungezi n'abuuza abavubuka nga ayitawo nti kasukari keko oba tuongeremu. In his own voice n'abuuza kasukari keko oba tuongeremu. Bwe yakubenza ku interview yalaze motoka nti bajikubya amayinja. Mbala ili atuwali muntu ya kubye motoka Sipapa mayinja. Ono yagenze maso. Bwamazo kuva wao. Natuka watu watu use. Motoka nebaji damaging bajikube nyondo. Wale bajikube chitu chone chaji leseko damage. Jiraze ku TV nti bajikubye. Teri jinja. Lisobola kuba motoka jire tamu chinya. Yeri akire iminga. Nowhere. Kubanga teri mtu asobola kusitula kilo jinja luweza kilo. Bili mwari kasutu. Elobu inje bakwata. Bubera butono sote wali yakasse jinja emotoka yake nyini yaje kubide nyondo niba yayibane okugama nti abanupu bakoze kiba kubya masiba kubye motoke ene cha abadde kichamu they revising notes zo mukuru Sipapa nobusirwo ngera tegeza akachika katwala nupu nebyo kwelinda tubade tusabana obuwombefu okuva ku street ettaka lya Robert Chagulanyi wali taandikira okoma jerikoma tusabazira kisa mututerewo kamera zinkese zikwate bifananyi twewale obuvuyonga buno singa tuba tugenze mu koti okuleta obujulizi obifananyi bitambula nebiyimiridde so nja kusaba n'obuwombefu akachiko ka noop ne ba people pamwe na abasobola please tubasamu tugulireko kamera okuva ku kizimbe kisooka mpaka ku kizimbe kisembayo kuba munda lije ezili na yebweru wano tuteko kamera esobola kwate bifananyi biyimiridde nebitambula tusobole okwewala emivuyo gino na ono Sipapa singa utahade ne kamera zine zade zikuwate vifana nyibitambula Sipapa ya badaa wende no msantua tu genda kuteka mochi tu genda kuteka mokoti so tu sabaka kamera zibere wawo tu sabolo kuata bagundi bana bachi Sipapa na abantu be Sipapa nga mazo mute gezi bomaro kolo uvyo bunobo na no genda mu media wachi era media jesu mwenti ya government ya kukavarize na bagama mwegendeleze nyobu kampu nibu nobu ze online bubu smaze SB4 simanyo no ibula kemu kasabo naba kozi wa government era buli gubako lako interview ngoli opposition oboli mu government wadanga kuno nyele zako maya bakola chetu ita profiling they are profiling you any other time or any other day you might fall into it nebata andi kukuchunya ngabaja kujulizi kubigambo bide kwenyini biwe kolele de wabiwe yogele de echo nchimaze njara genda kuchilala. Chimenya mateka mu constitution ya Uganda omuntu yenna civilian okutambula ne mundu nga toli wa maje. Chimenya teka nchidamu omuntu yenna civilian okutambula ne mundu nga toli wa maje. Eresa wazino singa Sipapa yabadde tali ku mission ya kwagala kuchanga na kugeza kuno kufuna chakula ko mutta. Sipapa yandi badali mu komera nga woze misango jo kubira ne mundu mbuchamu. Na ye police nga byabaga ntibaina kubuza President Museveni that's why Sipapa tabanda mukwata ida tabanda chiba akoze. Mwegendereze nya bantu bano. Iranja nabategeza, omuntu yenna asanga Sipapa. Nga alidanya chitewe cha noop, obanga ine chintu chonako liwekule na noop, please mutegele mission ya jarina ya kumaliza Robert Chagulanyi. Sina mission zili satu. Emu ya accident, okumaliza Chagulanyi. Emu ya abutua, endala ya shoot and kill. Kati ya shoot and kill, baji kwa sani, Sipapa. Information da hino. Njara kusaba OHT wa Robert Chagulanyi sentamu. Mukama wange tukumanyo yagala nyaba tuyagala nchuka chuka ne tuchitegeddeko nti abantu abamu bosinkana ne wokubisana bibifananyi binifananyi bitundanga gonja wo mulwera em state house ekifananyi kiwasemba yo kwekubyanga munywa kachayi mu lujjalo ekifananyi kino kyavudde mu sente ezuro bukadde 12 era nyinyi cyo gwekubya nacho yafuna sente somba den kusaba ebifananyi bino ngabina ndekusema kusoka ebifananyi bino bisoko bikendele kubanga buli ajjo kufuna ekifananyi aba yetunda mu state ndi sobolo kusinka no muntu ono era bageza ko nyo kuletera abantu kusemberera basobolo kubantu bakutusa ko bulabe obwechike kya wagulu badde kusaba please kine ekintu kiveewo era kikome ekyo no nchitegedde nchimaliriza bulungi era okukibategeeza. Njagala genda ku message eri kurusho nyo njagala mumpulirize nyo sagala muntu ababuzabuza kusonga zino wamanga olwalero akachiko kanup kavudde yolunye butesagga nikababulira ebisanyizo obukwakulizo nemitendera jonne jitibwamu omuntu okufuna kadi ya nupu iyo kwesimbawo ngera kutegeza public ne banda Uganda mwena omuntu yenna eye simbiewo ngaloza ntu wa noop ngokozi sa double colors oba colors ezenja ulo kuchipana nicho nga siza noop please wete lezengo bude buchari to ila wogenda kuita demoka miufu ka noop noop ekozi sa colors aye miufu
eza bururu nenjeru ne ambulera buli muntu ina gumulaba ko nga ina poster ngeri mukale zisuka moza noob oyo moro wa president 7 tuchimanyi bulungi nyo abantu banji nyo abazenga belimbika mu kibina cha noob okwambala enkofire myuf naye nge bikulwa biraganti bachi baruda ulirwa government nga basindiseyo nabateredeyo kalero ka post kinabateredeyo kumacha omuchara abadde yamba dobulungi nga yatusiriza bulungi credentials ze kibina cha noob ka post kakade example into simu kubira campaign na yo muntu ye nanga muwagizi wa noob wa kibina cha noob ateke dokuba ne kala zino wa manga enjeru emyufu eya bururu eranga aina manvuli eri mu kale za fe te wali kintu kyonna kyeyitibwa nti kale suka mweyo era oli wabanga ina posta ne wabayambadde kofiri wa people power ali mu kifo kikyamu ndoza bategeza bulungi nnyo mutegedde bulungi nnyo n'ekyo nkimaze.